Uganda, Byogere. Okay. Ebi boko bintu byenkula bako wanna nawe. Ndaba ke kirabe kiri wanu. Bakiita chess oli Olympiad. Batumi 2018 Georgia. Wagendayo. Nagendayo era twagenda nali mu senior 5 it was 2018. Nagenda nenchikira Uganda ku national team. Era ekyo mukusoma mulungi nensobola okukola obulungi we nafuna yo title ya Women Freedom Master nasobola okuwangula games ali mukaga kitundu. Era olw'essanyu eringi abamu bana Uganda bansiima okwali executive director Eco Bank nampa scholarship ya bukadde bwali ataano nasobola gwe tuli naawe bakuwako ku scholarship y'obukadde ataano so bagimpa era kwaliko okugenda ebola okumala emyaka esatu nga nkikira Uganda okusobola okweyongerako mu kyensi yange n'okusomera ku public university yonna gye nabanjagadde kuba zezo miliyoni ataano byali covered omwo n'okunyambako mu bulamu bwange obwa bulijjo soko obulira omuntu akulaba mu kaseera kano tuli luddawa era okola mulimu ki essaawa zino tuli kyengera nabaziza era ntunda matooke ennyaanya butungulu kabeji ebintu byonna byonna kale ebyokulya abantu bye beetaaga okulya mu bulamu bwa bulijjo kapito ezo temeratemera ya sente nga mmeka essaawa zino kapito yange ali mitwalo ng'esatu wafuna ataano ze twogerako miliyoni ataano kituufu miliyoni ataano nazifuna naye manager wange simanyi subscribe to Uganda Byogere tuli nawe butereevu oli ku mukutu wa Uganda Byogere yonna gyesinzira okuba atenga otulaba nkukubiriza okusubscribinga nekubiriza okomentinga okushearinga okubiriza munnasi okwatenga subscribinga famire eyeyongere famire ezimbe famire esobokuba atenga eyamba abantu mu ngeri emu oba endala ampuliriza saako nangoberera nze Kakalaamu the answer nine musajja wange wamita makono ali ku kamera tuzze tuli side zene kyengera kyengera okwata ku edobaira mitiana road Masaka road ya Masaka road adyo tambla ndo inotuka echengera mu town botuka echengera mu town no yetako boti wali ekikube ekyetta kacho yingirawo bakiita wotuka bayita ku Saint Mark wetuli atena wotuka wo atena da munda ke wansi ku kikubo kyetta ka no tebira deep wansi yetuze ampuliriza ekibuuzo ekikulu mu byonna kiki ekitulese wale no yonna yonna kale kiki ekitulese no ogenda kubate ngo kitegeera ampuliriza sako nangoberera tulina omwana muwala mwana ono bangi muyinza okubanga mwamumanya era bangi muyinza okwawadde mumugoberera mu ngeri omwoba endala saagala kumuyingira njagala tutandikire mu kweyanjula omanyi basita basooka ne bagamba nti amanya nokanga amanya gange nze nansuka Gloria era nga ndi muzanyi wa chess oli muzanyi wa chess yes sir okay atugoberera sako natulaba okusokera da tugena soka tuzeyo kakatandika omukyalo ono atubulire ajjate okuzanya chess era lwaki twandibadde tumunonja mu kaseera kano bwe tuba tutandikira emirimu gyona gyona gyali gibuze emizanyo gyona gyali gibuze buli kimu kyali kibuze kogwe kumalira mu chess kiki nedda emirimu gyali tegibuze naye nze nakulira nakula ewaffe nga wali kumpi ne chess so naye emyaka enawe natandikira zanya chess kubanga Ewa fetu alikumpi ne chess. So we natandikira zanya chess. Mpaka kati chess nchamu zanya. Na ye natandikira mchitongole cha somu lokuba cho na chivamu. Oro utali bumativu bwangi. Obutali bumativu bwo. Otugenda okwata ko mase. Chitofu se. Oro utandikira wa. Chess. Cho mtandikira Katwe. Wali wangalira Katwe. Nali mbere Katwe ne bazadde bange nga gye tubeera. Era mmere Oya Jack kwa chuo baadhi katende ya jeto abaza devani ni watani kwa fumbira ngaba na wache sina vumpira. Tuise koko mbulambu wa kuliranga mwe waka. Bwali butia mwe abagaga bo mkatuwe tuwa uliranga. Nenda tetuwa li abagaga wa de tetuwa ina tetuwa ina. Na school fees waka ya bulanga necho kulia. Na ye kwa chuo baadhi ya jana saba mama wange teleka kumere. Asobola fumbira abana bache sisi twasobola okulyanga kwa emmere era twasobola n'okujoininga okusoma kaseera ne tutuuka essaawa zino ze nakamala senior 6 era nga byonna byonna soomu ye mperedde n'emmere nga ebadde mpa olumu n'olumu naye nga n'olumu tempa
Chotogera ku chess ne tukonnectinga ate ne Queen of Katwe. Alaza wetuwe tuogera ku chess ne tuogera ne Katwe. Tuba tujja mu filimu ya manyikanga Queen of Katwe. Jitwaulira. Wali omukubo. Kitufu ndi musanyufu nnyo kubanga nali omukubo Queen of Katwe era nga nze yali. Chicha wafie na mutesi esawa zinali mu America. Na ye cha mukisa mulungi kubanga nange nasobola gende ebweru ne nfuna title ya FM. Kubanga banama uje lalinga bambuza wasome safio na teka tifio na CM ate gweto ina choli. Na ye saa zino mkama na mwe basa kubanga ya mfula FM kaine. Eyo title FM we singa kwa CM se chitegeza at least kati singa kufio na katono tono mutaito. Ate kati otubuzi za wa singa tituwaza nyako ku kwebio. Wotugamba ku CM ya FM kati CM chigwa hichi. Hey, CM chili content master, then FM ba feed master. Kati mubachala batongerako woman. Kati obo oli mchala bakuita woman, feed master. Obo oli mchala nofuna CM bakuita woman, content master. Okay. So bansomozanga nyo banamawulire nga webamawula ba Queen of Katwe nga bangamba kijja kitya nga gowasomesa Mutesi Fiona atenge sawa zino taita kusingira wala. So nalina ensonga zange era zinabagamba mu biseera ebyo. Katono nnyo tugeyasooka twogere koko mwaka kigwasooka ofeesingako mu maaso ga kamera nga wetukusanze kati. Esawa zino nnina emyaka 19 era nga nzize mbeera mu kamera kuva buto bwange nga mbeera mu kamera kubanga mpangudde ebirabo bingi. Nyeza mu nsi enyingi so nze nfeesinga kamera kubanga ebiseera ebisinga ituva mu nsi ez'enjawulo baba kamera bajja bwe tuwangula tournament ez'enjawulo mu Uganda n'ebweru aba kamera bajja ne batukolako interview. Nkoze ku interview ez'enjawulo. Kituufu nkoze ku interview ez'enjawulo. Now Gloria omuntu yandyetaze okusooka tuzzayo kakatono Queen of Katwe yajja mu Uganda twali humbled and honored okuba ate nga tuwulira nti ate waliwo wana bazannya ab'enjawulo ba Lupita Nyong'o baani abajja mu kaseera kano n'obalabako wabalabako oba nebawuliranga bawulira banabone nabalabako era twakuŋŋaaniranga wamu practice twazikolanga fenna twali awo ku Maisha Gardens. Maisha Garden eri Uda Makindye. Ne Lupita bajjawo. Ne Lupita nga jjawo ne Lupita yali mu filimu eno musajja ono ani yakafa ono. No, walugayi waffe yakafa juzi wano musajja muzanyi wa filimu. Wakanda. Lupita Nyong'o gwe twogerako. Wali naye. Nali naye ne Oyelo oyo David Oyelo yazanya mu United Kingdom. Twabeeranga nabo ne bashiba bonna twabeeranga nabo. Gwe yakulira Katwe? Iye nze yakulira Katwe munnange twabeeranga nabo mu biseera bya filimu naye filimu eyaggwa era tetuddangamu kubeeranga nabo. Okay. Mwasharinganga bigambo ki byojjukira paka na kati? Kale okusinga nali nasharingako ne Lupita era nga yatunyumizaako story ye naye nga walayi yali ekwatako era natuzaamu amaanyi tube bagumiikiriza. Mu Luzungu? Mu Luganda yali Lupita nga ayogera Oluganda? Gloria. Yali ayizeemu Oluganda. Lupita yali mugundi mu Uganda muno mu biseera bya Queen of Katwe yali ayizeemu Oluganda olutonotono. Mwamitinga ne mumala ebbanga ky'okutuuka ogamba nti kati seti tutandika okuzannya. Queen of Katwe nga yali muno mu Uganda yabeerangamu Lupita kuba twabeeranga ne Mirror. Ye yali director ya Queen of Katwe. Era yali atubuuzanga ne mu Luganda mujebaleko biki naye nga tabitereeza bulungi yali ayize Oluganda nono director wa movie naye yali ayize Oluganda alajebaleko banyabo biki ebyo baali bayize kale ku Luganda olutonotono. Okay. Era nga tunyumye nabo. So kati filimu akaseera kakatwe niwe kagwanga ngweddayo Katwe mu ghetto akaseera mu filimu kati ebiseera bye nali nsoma nali nzayo ku ssomero. Nali mu siniya tu era nga we tumuva mu bintu bya filimu nga tuddayo ku ssomero okujjako time yatuuka ne tugende South Africa then we twamalanga bya filimu nga tudda mu hotel South Africa. Okay. So mu kaseera kano kinneewuunyisa nti olinnye ku mawanga alaza ogenzeko mu nsi ez'enjawulo obaddeko n'abantu ab'amaanyi temwashyalinga ku kontakiti. Nedda Bambi sina namba ya Lupita sina namba ya Oyelo sina namba zaabwe.
Kale nali nchali mwana muto. Eh nali senior tu. Okay. Manager yali ina direct contact with them. Eh ye manager yo coach wa fabane direct contact nabo. So yabasigaza. Sikimanyi oba ine namba ya lupita wataina. So simanyi bya manager. Okay. Njaga latsoke tuogereko kufiona kugambi yagende ebweru. Ye atagenda atya na kuleka wa. Ye fiona we amala senior 6 nafuna scholarship mu Northwest University na agenda na asoma mpaka kati jali. Muwuliziganya. Mpuliga njogera ko naye na ero kubesi myange ya WhatsApp ya bula so ne nalekera okogera naye. Bosigaliro tya chenya galo mmanyi. Anti ze nali nkya soma kati nze nakamala senior 6 omwaka gwedde. Nali nkya soma era fiona we agenda nali mu senior 4. So nga nesoka ne nsoma senior 5 ne 6. Okay. Ebibo ko bintu byenkulaba ko wanna nawe. Naba ke kirabe kiri wanu. Bakiita chess oli Olympiad. Batumi 2018 Georgia. Wagenda yo. Nagenda yo era twagenda nali mu senior 5 it was 2018. Nagenda ne nchikira Uganda ku national team. Era ekyo mukusa mulungi ne nsobola okukola obulungi we nafuna yo title ya Woman Freedom Master nasobola okuwangula games ali mukaga kitundu. Era olw'essanyu eringi abamu abana Uganda bansiima okwali executive director wa Eco Bank nampa scholarship ya bukadde wali ataano nasoboga gwe tuli naawe bakuwawo ku scholarship y'obukadde ataano sabe bagimpa era kwaliko okugenda ebweru okumala emyaka esatu nga nkikira Uganda okusobola okweyongerako mu kyensi yange n'okusomera ku public university yonna gye nabanjagadde kuba ze za miliyoni ataano byali covered yomu n'okunyambako mu bulamu bwange obwa bulijjo. So obuliri omuntu akulaba mu kaseera kano tuli luddawa era okola mulimu ki? Essaawa zino tuli kyengera nabaziza era ntunda matooke, ennyaanya, butungulu, kabeji ebintu byonna byonna kale ebyokulya abantu bye beetaaga okulya mu bulamu bwa bulijjo. Kapito yinza temeratemera ya ssente nga mmeka? Essaawa zino kapito yange ali mitwalo ng'esatu. Wafuna ataano ze twogerako miliyoni ataano? Kituufu miliyoni ataano nazifuna naye manager wange simanyi ya okay, whenever I'm so manager wange n'angamba nsobola okwakusensa singa ezo sente nga ndi musoomu naye kiri nti nava musoomu nsobola za akusensinga soomu ekyo kyali ekibiina ekiringa tera kye nasomeramu kye nakuliramu so nakivaamu ne bangamba nsobola za akusensinga so nalina otandika okweyanga womanyi omuntu yena tasobola beera nga takola kubanga nali nina okulya okukola ki sente ezo simanyi wabaziwa kibiina wabaziwanze era kyekyo ekibuuzo kyenjagala obuuza executive director wa Eco Bank sente yaziwanze oba yaziwa kibiina kyesitamanyi mpaka kati. So tewakwata kwe yadde? Sikwata ngo yadde n'ekikumi kwezo sente za Eco Bank. Egina emitwalo esatu weyiyanga gwe notandika business? Egina emitwalo esatu gyali gya kibiina nalina kibiina kye nalinza nyadde ne ntandika weno business yange. Exactly kiki ekyabaawo? Njagala ombulire engeri we mwatuuka okufuniza sente otugambye nti mwaza nyirika Eco Bank nebasiima kakati zijja zitya te okudda msaidize ekyenjagala umanye exactly. Gwali mwezi ki gwali mwaka ki ebi bitwogerako byaddi? We nagendere bwe gwali mwaka gwa September mu 2018 era chekeyo kwaliko manyaga nansubuga Gloria naye tekwaliko manyaga so cheka yaliko manyaga nasubuga Gloria. Yes. Gwe tude naye wano. Yes sir. Ngeliko sente? Nga kuliko sente milioni zali atano okunyamba mu kusoma kwange okubeerawo kwange then n'okuntwala ebweru okumala emyaka esatu okweyongerako mu kyensi wange. Kati oli mu kutunda matooke? Saa zino ndi mu kutunda matooke kituufu. Olina bazadde? Abasobola okulwanirako? Nina bazadde bange omu era tali wala nnyo okuva wano naye naye embeera gyalimu si nnungi then omulala mama wange ddala nzaalira ye yagenda emasindi yagenda kulima. Tonaba kufumbirwa? Sinaba kufumbirwa. Sinaba kufumbirwa. Okyayiiya bulamu? Nkyayi nasooka nnoonya ssente ne nsoma then ne ndyoka ndooza nfumbirwa. Okyayagala okweyongerayo okusoma? Nkyayagalira ddala okweyongerayo okusoma. Kiki ky'oyagala okusoma? Njagala soma busawo. Njagala sooke tumanye otugamba nti wava mu
Mchibina, otugami bachi ita somu? Somu, chesa kadema. So, uweza uvala senior 6 ngo chivamu? Na kuva buto wangi na ine miyake ina. Mpaka ina mara form 6 wena chiviramu. Mboza? Nti, teka nti mara senior 6 uvamu? Neda, sucha teka nti mara form 6 ngo chivamu. Na inze kale wali butakanyo, wali wo. Makati gange, ne, Coach Robert Katende. Ensonga mayi nti aina ya sente zineza iko bank ensonga yali eva ku sente zali za transport ya namusaba sente za transport okunkomya we ne chengera je tubera ne basoka bazinyima ne ntambulawo ngova ekatwe kale byali biwanvu nnyo tunyonyole tuno obudde kyetubuulirize twagala tomera kintu kyetamanyi kitu sente za ensonga yali main sente za transport bali bazinyimye atena nakuba isimu nakaba bazimuwe atengolede nagenze da so byali we bitoka twena mara nengenda ne mu meeting in person lwali 13 December mwako gwedde nga njagala mugambe kale ku nsonga ezimwe ezali zinnuma nga ensonga yali enkulu bazadde bange bali mu mbeera mbi teyolumu n'ekyokulya kitubula nga mugamba kale ankwatizeeko obusente obutono kubanga yangulira yakapoloti atere mbazadde bange nyumba yeah, zigula yangamba kusente za kuno afukato yangu ya polotif juko elia 5 ku 10. Togena ngayo. Nagenda yokwera we nalimva mu kibina na msabinda gano yange na jimpa. Okay. So ne sente zaba mu kuno afukato azitegera. Sina ina sente zaba mu kuno afukato zinafuna na yenze na signing up signing zinenga zitegera sente zinafuna. Era sawa zino. Chachibuza chimu kale we mbafunya omukisa mu metinga. Chinja kwa chwa bati ya ngambe, nituweba sente nafuna zina mkuna of Katwe. Neza eko banka. Neza eko banka, naza ngambe ko biyamanyi. Kubanga anza mazima inaivamu stomu, navamu mwetonde dena ngamba taina abu, zibu nange. Nenga chichiche ya kule chitufu, wali mwana wabu, waloli musajja. Ntabuka yunaina ya bakuchi. Nize kale ya ngambe, vizu wali buwa bazade bange, vichine bazade bange, nebaya galo mwetonde, lakai tiaba wabudi. Mzade ya kulachi. Nti bazadde bange baamulimba nti tebaliyo naye nga gye bali. So biringa bino munabeera nga musaba sponsorship mu masomero n'ogamba nti mama yafata tayafa bwekyali kusaidia. Nedda kyali bwe kiti mama wange yanyininyini Coach Robert yali atandikawo ekyo kibiina kye kya somu kyesa academy ebiseera kyali tekyali na somu yali sports outreach ministry yajja wa mama wange baali Katwe. Katwe. Weba jobali najja mama ange namusaba okumuterekera ke mmere ya fumbire nga abana be mama ange nakiriza na mafilimu wali eri ebina bya filimu olu ebimu na bya bulimba kubanga balaga nti byava kwa gape nenga teyatani chese nyi teyatani kila kwa gape Queen of Katwe bichi byatandikira eno katundu kali wansi nyonyonyo ka ghetto nyo ndanyo era abantu bayi be banyiga nyo obutalaga eri obutala iya we byatandikira abantu banyiga banji naye nga bo babiraba naye naye nga sima ina kumanya kati mama ange yatuka ngalaba kale bine ntutabifuna amwe byokufumbira abana chess na salao na agende Sudan ye na tulekera mama wa form 2 esawa zinaliwa na echengera era kwembera naye sogo yatulekera kati mama wange mukugende Sudani embera nemunyiga kati nagambo na mama wange omuto ntinochi damba ntinochi obanna bula biche ntalo zali nyingi abana basobola okusoma abana basobola okweyongera okubanga tuli mu nze ne bene muganda wange benja so byali mama wange yavayo okuva e Sudani walaite aina China yali mbiseera bya ntalo era ne mugamba mama genda omuyitinge kkoca omugambe ki ekibadde Sudani ntwena kyoyina nagamba nedda emyaka gye mmaze Sudani musomye kuba yavayo ndi na musiniyafo musomye mukoze mutya omukisa gyoyesana asana kirabo ne mugamba nedda lwadde toyina kirabo genda mu meeting nagamba kansooke nzira ya Sudani nfune ku sente nzije nsanyuse kkoci mugambe bali kulabirira abaana kati zeze nsonga kale zagamba nti zamunyiza ne mama wange ali amasinde sawa zino ne mama wange ali achengera gwembera naye sawa zino bagamba kaba mwetondere naye coach teyaba wabudde kale so nsonyo okubuuza kino tewaliwo okwembeera ya musajja kwegwanyiza mukazi nga nedda Bambi tewali mbeera neemwereza okwoca embeera tazina tazina
atulaba sako na atugoberera ku Uganda Byogere nkunyongere okukubiriza nyongere okukubiriza okusubscribinga okulikinga okukomentinga mumbera yonayo na tuli side zenu mbayitayo kiyengera wansi jetuli yatugezako kubatenga tugenze fefete ensonga zino ensonga zino zetukuteko na mchialo nugola wabentu dina ye wano bamita nansubuga Gloria nansubuga Gloria wabango juki domo wala yazanya yafa Bambi ya tufa wako Nikita ya ya Nikita yazanya mchifo chono ya yazanya mchifo chono Nikita na yona tugamanti na yali muko kapati kapati keka na abaga antibaku bengalu uyo abandende kao nalimu sebo nalimu mkuni wafu katua nalinza tuwai tuzanyangaba extra kwa batu kamba tuwai tukuzenga tetuwa Bambi londi ya vini. So twakubanga engalo twakola chi bintu binje betwakola naye batugamba bulunaku lwamala ngo oli moyo muvu bafunanga kasente naye bulirunaku fetenze samanya obana obazagenda nga kwa account kwa ko chianga mantizage nanga kwa account kale ze kakalaamu de asa tuli ne makola ali ku kamera kugame tuli side zeno chiengera ere songa eno loza twagaji kwa tampola mpola ichikulu mu byonna kyetulaba andoza Gloria butumusangi dali mukutunda matuke amatoka gano gatunda makola nduzo sulo laga kawo mpola mpola amatoka go gatunda matoke ganeno capital ya mitwalo esatu jyalina naye atugamba nti yafuna milioni zali atano atugamba mbu cheke ya jira bange eriku elimu manya gete yali mu manya ga kibina gwewe ke yazanya sinzanze ke yazanya naye kale nzanze ke yakola obulungi. So ba appreciating we yakolo bulungi. Ba appreciating we yakolo bulungi. Mina katambike mbadde nda bakongo mchala agamba executive director wa executive Ekoba. Director Mrs. Annette. Yes nga agamba nti awadde Gloria nti waliwo abana bakolo bulungi. Kyetuba tutwala nti kye kindu ekyaliwo mu kaseera ko Gloria yali alina funa sente zoka. Habula simanyo banze zike ya ino funa sente naye kale okusinzira ku kubigambo bya executive director chega yali azwadde nzenzeka wanji yaliko linyali yange nansubuga Gloria cheke yaliko linyali yange nansubuga Gloria nacho kibina kyekyaliyo kyetwogerako ekibina kyasomu kyekyaliyo stable kyekyaina bekitwala kyekyaina bekitwala naye okuba bina ebiseera bya COVID nange mbadde sibawuliza nnyo. Nenga China bechitwala. Njaga tukole kino tewali okutataganya linya lya muntu omwo mulala. Toyina kigendera kyonna. Kiri mabega. Bana yesina kigendera na chimu kono na linya lya muntu oba kono na linya lya kitongole nedda. Ze just ne njagala Buyambi kayi ku bantu abasobola okunyamba. Nga sokera dala executive director wa Ecobank Mrs. Annette ne Madam Narey so General Narey so bo ina kubuyambi kubanga embera je ndimu sinunji ndwa no ntunda matoke olumu rent ya gana olumu ne bitambula olumu ne gengera ebintu bingi bazadde bange mama ange nyine jali asula mu tente ye masindi tanga na mfali sogega mazima asula ku ngoye mama ango no wechengera naye muradde sente singa zenkola jakaka kakofi mvili tufayo atechi. Era olw'ensonga eyo mbadde nsaba kubuyambi so nkulabye ng'oyamba abantu bangi omubadde Evelyn Lagu obawadde obulamu obupya era nange mu bwawambofu obungi mwetowaze obungi nsaba nange onkwatireko nina ekitone kyange era siri mwetegefu kita nkyayagala osoma nkyayagala ogenda maaso n'ekitone kyange naye obuzibu bwe bwava bonna bonna saakitegeera naye saa zino bizinensi gye nkola ya mitwalo esatu kapito ate olumu emmere envundako ennyaanya olumu era ebisinga mbyeriira ebintu bitambula kitono nnyo ebiseera ebisinga so weetaaga Buyambi era neetaaga Buyambi sipesifikale kikyo weetaaga bizinensi weetaaga kusoma ekisinga obukulu kyeneetaaga kya kujja bazadde bange mu mbeera embi n'okusoma kwabo bazadde bange baali mu mbeera ddala mbi n'okweyongerayo okuzanya chesi owangudde ebirabo mitoko binyonyole wanene abantu bakitegeere bikina biki biwawangula nawangulako tournament ya rabsheni yali mu 2015 nafuna ekikopo yali amazima so akujukira kifo naye nafuna sente gyali emitwalo nsanvu era ne nkwatako emitwalo ana ne ngulako
deke waka kubange waka bagenda nange bali basula wansi nemba kuya ko deka dine za sigalawo nazuwa kochi nangamba ziteka kwa kaunti mpangu dai na wangu la chileka mpangu de kutuna meti nyingi banange zesta sobola na kubala zesta sobola na kujukira enyonyi enyonyi nakali nya enyonyi mirundi jiringa esatu esoka nali ngenda dabani South Africa olwadde ako nali ngendera South Africa nali try tugenda Johannesburg byakuno of Katwe ogwo kubiri nali ngenda Greece era kuzanya chess ogwadde ako nali ngenda Georgia era kuzanya chess kuno kuvako kuvako kasente kwa kufuna kana kasente kana milioni 5 netu akafuna esa zinaze stay na era ze stay manyi maitire okay atulaba sakona atugoberera lugendo luli tuzo kwa titanika lutabutandike mu kasera kano tukubiriza bonna abalina yo buyambi bakonyeko bakonyeko basonga ntibadde babalabanga mugeza ko kwatya muyamba banna Uganda banna face wachi bakonyeko ne tiba bakonyeko kubala alasa mungeri omwo bendala so omukyalo ono okumujukira obulungi nobo ogenze mu kasera kano ogenda mu Google na kusimu yo noteka mu kigambo nansubuga Gloria bagenda kuleetera buli kimu kyabadde akola ebbanga lyonna lyonna si bya bulimba si byaki nange okukola ko omukola ko interview so se kukebera ko ko ne manya makona nimbye obadala kitufu byayogera bitufu kyali so ngezo kukebera nga mukyalo ono ddala kitufu ali special mungeri omwo bendala nawe solo kubate ngogenda nosoko mu Google linga ko kono olaba nitumuyamba nabo oli awo mu mbeera gye tumusanze mu ebyaddala omuntu yawangulako ku milioni 5 ku myaka emito omuntu tubayamba triplets geto kids one ngenyumba egenda ne babayamba ne bafuna amaka era parliament ne basondera era we tulina okumuyamba naffe okumuyamba okuzzaawo obulamu bwe tulina kwekubira mulanga abantu basobola okwatenga babayamba mu ngeri omwo bendala kakati tutandika butandisi era tumulinde mulundi oguddako nga tulaba kiki tutuuseeko era ojja kwatenga okirindi wano wenyine nyine ku Uganda byogere kukubiriza ku subscribinga ne kubiza commenting okusharinga sakono kubatenga obunyisa enjiri eya Uganda byogere gamati Uganda byogere tuli nawe sina bigambo bingi ata kumira mpera akutukumire bye bye subscribe to Uganda byogere tuli nawe.